visual media no ja no sanga na batu kanga we na unira jo nyo jo abantu abali mu UCC bale na UCC ne bagaya birango bya census ku bya biteka we na gani bya biteka kubala abantu bakibali bulungi mba mu budgeting a census tumaka be kutuja kubala muteka mu sentences zo zijja kola kino zino zijja kuba birango kati ezeri na mune batu kale balagira TTV mutuja badja kola isensi oba mulange birango byo were no tumuliro busajja nga naye ali mu kwanga kati che chapter sa mu budget wachite wateka mu government jikataka kufuna free airtime lati wagenda no budgeting eza media wagenda ziwani webubyo bubulira obutagola nema yali ku telephone government di marketing zone we time di marketing yali lanze ne wa aba TV ebirango ne bagamba nti emyezi abiri mwana je tuba wadde je nyake ebiri gundi yali kutusanga mu bijitu tugenda mu menya abantu bano bali gambe bakaka ne muta kula chi ngatemulira ebirango biso kumale nyake mena ebiri buli mwaka ne mukiteka ko nena ebakubiriza ne mubizanya nga muzanya obubadi wa mwanga mina kunatero okuba sente za bazungu ne muzifuna ne mufunawo bakazanya zimba we mtwala asatu te babazanyira akalango mwe sente ne mugera ne muzikuba byomuna agaba ne muzimbe bizimbe Kampala abanyazi bawa tubale msebe kwa mtu sewa na banonya bakwata Mwotu mwulia, nchile wangu bade yu mwula yu bambi esimbe mikono vya yu vya mituwaru msambu msambu. Wai bale sasa. Ebe mikono vya wala kukubu kwa na ulite, wadu bada ite wali atari mwupi. Wabu yu uo mwupi kwa tuzali kwa mwupi, wali atari mwupi. Ebe mikono vya wala kwa kukubu. Mwuri chikono chimu, eche chisemi nchichora. Aka kasemi nchikola ba. Akagumu. Akagumu, wakati nsawe mituwaru msambu. Mwubu budget. Kakati uba kola kubikonda afuna sente neka bana ino mun just bikondo bukondo mumpe yo bukondo bana ino mpo bukondo you know la musasi de nange kina abana mumpe yo bukondo ugato sente tanga kasete mumpe bukondo wa yumura musimbe na samwe tatu mumpe kugende wafu mitutengeza mumpe Can you imagine? I know. I know supervising amalwali nga yagenda mu parliament na saba bilioni bili n'ekitundu okulambula edwali chokanda one of her roles is to supervise the supervisory role emuwebwa amafuta okukola okusupervising amalwali yaddeyo n'agamba tibumpeyo bilioni bili kubanga yazira bamunaga bafaamula mwezi yezo okusupervisinga Mumpe sente za gambo to see na gure mu gambo to se muga supervising edwali elita weza na dachi na 15 rubianza wa boda boda kutwalia we kubimeka 5 yasaba bilioni 2 na kitundu kulangule ki edwali bana emubye gwanga lino na yake mubye nyo muti mwina lugendo mwansobe obaze mu bati muzitwala that tubakolimira na ekyo kuba kolimira ti ali baddewo maye bikolimo byeko tebita kamunyi nitwa ali adenga ne kamunyi yalo kusimbe ko bale nuka kamunyi nyinyi muzimu no singa kula ila ne ya zitwala nina zote zale obote yaba so obubi no kenzi we busingo ku ya projectism yazi sina chintu kyembala okujja ko nakuwalira ka abantu yana nsaba abazira sabu namuyamba abana abantu mu lisi kisera kya musumba ni mwana wa twako na media zikanda kala no nsaba okubategeza ko namuyamba abana muinjire wa muteso ko la ya sobola okutusa buyambi obwo wali abana iyo banalo ngeli aba actually fa basajja tero ko gera ndo gera kubakazi ni bambi ya basajja tamanyi kidako yaino mchala ba mtu teko yaina abana ba mujerega kati tata taina cha ajaina sura kumbali emwe chokulia au wonaje bagendo kumenya abantu mbele bazira kisa ayino sungo lumwa matoke 10 te baya matoke 5 gatwali le banno basubulo kulia apo ngabo tutunuli na chiche tuinzo kola ikinzo kutasibwa malize ne nanga enanga bamfumude bamgamba date bale miaka msanvu jokoze jejo mukwano kwa lidashi Seka umalu. Seka umalu, agenda kujia mkote na kuzoma ezi na sato. Abada atelekedua, wakati woku bantino.
ani ya musudde kasoke ndo musa kuno kwebaza okumuzura kubanga midi yenu abantu baji omali muntu watulaba awo abalo zwa tuzo kugirwa bya kisi na ye for us pabasu na midi atina kwa impact ne ndo gata kwezo tunachina no vendo wala da story enti ndo bano bali bubi ndo wala abo mulibiji ndo vendo wala da story simanyo ndo bamu ko asimanyo ndo yalwa na asaba mpono la bichi bale mo chilaka bambi ala kufanya kula banga bachi mani story ndo wajifuna ti tuweba za nyaba ndo nti mno tetuko mabukombi kukuli la guanga petuloza na yaba ndo batu bali la konyo okusinga bwe bali la kubitongole bya government ya vino kubayama omuntu anyigirizibwa n'atunula batalinaayo muntu wayinza kuddukira okujjako n'eddoboozi sorry n'abawagizi okusiima n'okwebaza ku ddeeri abawagizi abatuwa obuwagizi okutuuka ekiseera nga society ekukkiririzaamu nti olina ky'osobola okukola nekikola ki nekikyuka nategeera ku nsonga za Sekauma nga mpitira mu bantu eyambulira ebintu bya Sekauma ate ali mu kkomera bebamu kubakulira amakomera ensi eno yajjula abantu nga mu gavumenti bakolayo kunoonyayo ssente naye ng'ebikolwa ebikolebwayo tebakkaanya nabyo omanyi tulina principle mu mawulire oba kyatuukiriza ddala ani abakuwadde kubanga olulala tojja gafuna bandi awo nga baŋŋamba munnanga akasajja ke bayita umaru kagenda kufiira mu kkomera musoka musevinge bino bebeevumagana nani nesegirini omanyi njagala mukitwala sigamba nti byayogerera munne bituufu naye ebigambo tebitta owulira omugenzi Sekamuzaata mukama muwekyumulu ekyemirimu yayogerera nnyo Sekauma naye teyamutta namukubanamukuba naye teyakola ki teyamutta Kyagulanyi atera nnyo okwogerera Pulezidenti Museveni naye tafa era waali odaba omusajja omuzeeyi oyo ngazira kusetawusi agamba munange musibi akuyimba n'akuba kaliya ya munne gye yeekoledde n'atugamba mwalonda bubi amuyina amasanyalazi kakati mulimu abantu munnange ngaebintu ebikolebwa tebakolaki tebabimanyira newakubadde waliwo okweyogerera nze kyenzikiriza nti ebigambo tebikolaki tebitta oyagaliza mukakitawe bisebisinga lutta nyoko ate katonda ateeka emiteeko gya buli omu yamanyi omuntu kakati Sekauma yesi newakubadde oyogerera oli naye tekimukakatibwako nze ekintu kyemba nonyamu ebyo ebintu si ani n'empisa ye yeeyisa etya kubanga mubantu abaali bavumiddwako mu nsi muno nange Sekauma byambitamu nze kenyibakwali yali bya buntu sola bireeta mu public naye vaisi y'okuwamba abantu omuntu n'abuzibwawo n'atwalibwa olw'okubanga omunene mu gavumenti ayagala mukyala we tulina okukirwanyisa oba oyagala omuntu oba tomwagala omuntu n'agera n'awaayiriza omubaka wa paalamenti nti yatema abantu amajambiya n'amusiba netulindirira atuwa obujulizi obwesimba naffe tukakase nti omubaka oyo mubi naffe tweyunge ku muntu ngakati bwe twagala ennyo Museveni ku by'okusiba baminisita ku bukenuzi musobola okutakkaanya naye mu birala naye wano wakutte nze nkola ki nzikaanya nadala omuntu n'atuwa okubanga yeegwaniza ekibanja kya muganda we n'akwata muganda we n'akola ki n'amusiba ekyo kyekikolwa kyendaba mu kusiba Sekauma okumala ebbanga erisusa omwezi yawambibwa kubanga omwogezi w'amakomera Frank Bayine twamubuuza nti omanyi omuntu gwe bayita Sekauma n'agamba nze omuntu yenna ng'abadde amanyiddwa ne bw'aba amanyiddwa ku social media bwayingira ekomera mmanyi basebo simanyi omuntu gwe mmanyi ye Kamoga Something yalina erinnya eddaali yayogera saagala mwatuukiriza kuba naye nabayitiye ng'omuzibe ye Kamoga n'erinnya eddala nti wenaasana yasibwa ku musango gwa kubba ssente miliyoni ezaali zisukka mu ameka mu ataano oyo umaru Kamoga simukola ki simumanyi omuntu ng'ali mu kaduukulu k'ekigo ekigo batendayo omaze kuyitira mu kkooti
tewaliwo koti yatula okujja kwa mupolisi omunga ali kudalaga DPC okube simu ngaje kubira uma namuyita uma ngaje nanga yevuga ne bamukwata no mugagga aine byo mugagga bya uma ne bamusiba ngabaga na vunire kati nyumba ya foka kidandali embaze zibera muzagobe ayagala tira atwa ya useka uma erina sakuru wanero imani umanyo bulungi nasa ayagala ya yingira nange natuka nzi kuba kubiru sio wakule wakule bogo ya galogera no zanyira no fumba wali wa se pitch ku mulyango no silipa bo mukazi yadduka no mukazi yadduka omugaga nako ate simu nagenda nazo okumala banga byonna tayagala akubira ukuru ekikobera osiga jwa kisiba teba wabira wali wasikali ali wo kubwa katonda wa abukamwa no bamkwa atabakozi basigalawo we basigalawo kati omugaga yaso yagalanda kutwinda nyumba bamkwata bamkwata nga bamuyise nga bamugamba nti wali wakasango katonto akasanga akatono tuna yamukubira ali kudala lya DPC kati navuga nageta ku polisi ye nansana okubanga yennyonyola kuba yatuukawo uma nga bamuyingiza mu luumu bino bigambo bya seeka uma kenyini maniza mukunoonyereza situmanetuukira bigambo bya uma kenyini bwatuuka nga bamugamba nti owaye jamwe nga towamuyingiza akaofisi kontstole nani yagisookako stokumpwe ona omusajja wamuta godfather kukwe naye ni stola ni ya jizokako ebintu beno nyeleza konga kaka kubana soka neno nyara uni ndabu waliwe ya shogira kwa ya shogira kati wabaya shogira kwa kubi ndeta mazima na chisa mache wali mtuna umi ya kwezechi but anyway nzo kushake ya seka umaru okuiti wakwa kuli kwa kuita kanga kaka ila enigambe vya ngambi mbidia umaru kenyini seka umaru yenyini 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 kwetu kwe mbidia ebigambo bino byangamba singa story ya yali etambu dengorede yali egenze ebigambo bino singa nali nabiwulirako era yeke nyine na ngama tewali yami yangi olunaku lwamukwata nga anamaze omwezi yagenda ku polisi esimu nezimujibwako nezimujibwako richi nazikima ne motoka ye yagenda ku polisi naye simanyi linnya ddala lucho lwa obwatiswa ewa buloko bani ne buloko wa wadeta yakazimba we na bwe kwa kuchikira we awo hiyo amafana e mkono kwa seka umaru wa manji bile bga mumbija kwani kwanza lichisi mumanji mwana sikula bango kakati ntibamu ita watuka kupolisi olina mgambo waliwa kasango ya muingiza achi office wa muingiza office na mteka ko enkofira kumutwe na mgambo ya mbali enkofira na musiba ndo ne masiki wano wano kumaso na mufurunya na muingize moto kendala wegwa koma wegwa gwa mzali sawa sato eze chilo tiyata mkulabika paka anze rena muno paka anze megantu useko kakati moto kai ya fuge damulu jalo alichi taina moto kemu wali wone endala ya fuge ina jenda eliwa mamake gamu aine moto kabili na yomu gaga ya zivuga akulachi azituwala nyomba ina yomu mpulida habari wajirimu wa basigadeo waka wali wa bakozi no mchala ya mza ni umano yego baita umaro mchala yu natisiwa tisiwa elewa kaya yuse watu wali mtu tabe ina huo ama simu ono naga tuwala naga jako tuwala ya gatuwala umaru nafugibuwa mpaka mchifei chitako zechi chitamanyiko urufani maru umwezi kati alimuko meda elie chiko na ye bobo na jie vigambo mino umaru chikutuwa gidida chika ngasa tokufune vigambo kumi kubanga ayogira kwa sikondoka elanga yama ni agenda kufa agenda kufira muko meda chino mchituwa lenge dame ya alama okwogera kubanga eri mukomera byatwalibwa ekigo mu prison nga tamanyiddwako era njagala njagala mbeeka ekiwandiiko kyenkulaga oluvannyuma kankulaga ekiwandiiko kye oluvannyuma lwa abantu okukiwulira nti umaru yatwaliddwa kakati yayitiddwa mu kkooti kino ekiwandiiko kino kyolaba nga 27 ogwomukaaga 2024 senior principal magistrate the republic of uganda the criminal case AA25 of 2024 crb nansana number 1193/2004 uganda prosecution uganda versus Sheikh Umar Muonge Kamoga eno ye production warrant ekiwandiiko kino kyawandiikiddwa okuva mu kkooti yenabwe nga kikaka ab'ekigo prison muleeta mu kkooti
kitegeeza yaba kyekyo kistamping siiwe ogimanyi bulungi nyetajingi eyakitongole kiramuzi production warrant eno kitegeeza umalu yakwatibwa n'atwalibwa nga tayingidde kooti ki yonna. You are hereby directed to produce the above mentioned accused before the Magistrates Court of Nansa on the 3rd day of July 2024 at 9 a.m. 3rd day of July. Nti olagiddwa okuleeta oyo Umaru Kamoga muwonge mu kkooti eyo eye Nabweru nga 3 olunaku olwanga 3 July 2024 sawa 3 zenyini 9 a.m. This production warrant seems to suggest that woman was taken in prison without being taken to court. Now what is that called? Is that protective custody? What is it called? Ekyo kwani mukuumirayo kubanga to the officer in charge of Chigo prison. To the officer in charge Chigo prison. Dete di ngabiri musango. Ngabiri musango gomuka. Ne signed bweri senior principal magistrate as resident state attorney of Nansana. Ya stampinga. Kulonji nyo. Received. Aji received. What does that imply? Forget about. Mwela vile vile vya umaru. Ntemugera bila nemu biseke bali. Mwela vile vile vya umaru bevu mane seke. Wange bigambo tebita. Bevu mane ne seka muzata mumanye chatu kwa kumuzata. Ukimanyi bulungi. Oba mukitegeye. Bano bevu mane bevu mya bibi ya Uganda bibi ya bande beko lokota te wali atamu ne wa bigambo. Abaganda we batu bayina demokrasi. Arego gundi gu gamba gundi yavumana no semya kuzo ne yavu yavu. Iyo ya wasiza kati ne wone ne mu mvuma ne mu kuba mu bimba kati tumukenda. Mutu ale chiko ne chokuwamba omuntu. Ne bamutwala ku police. Ne bamukukusanga bamusibya akakokoro. Ne bamutwala. Ero kaka kabujeta tubiyogera ko. Wawe zwamba bantu. Ekyo tumuta so tusanga abantu tutte. Mu studio za ezaba media zikana na tuma bala tutwa ubadde mu chali kugwanguzi kwa sansua endigana eri nyi nyumba ate Saddam Rashid kwa galabika ko ale Haji Dr. Saddam Rashid lukwago eyaka kubye mbaga sawo we wakaliga eyaka suriza okukuba omukazi asemba yembaga Sharon yafuka Sharon kalabika ko kigenda kuweza omwezi nti yalina obutakkaanya ne mukyala we namba 3 mukyala we namba 3 n'amuwalawala n'amutwala mu kkooti bwe yamutwala mu kkooti omulamuzi n'amuyita ne yeefuula kitweggoba n'ampulira zibi omukyala n'amuweereza meseji za WhatsApp nti engeri gy'otuyisizzaamu singi singirungi mukama alikulaba ky'olimanya ky'oliraba gwalikolaki gwalikimanya era kyogerwa omukazi omugole kubanga ye yabengambi Sharoni oba Sharoni kubanga bwe yafumbirwa aji ndo zalina kufuuka Sharoni kyogerwa nga ye kenyini ye yabengambi nti olunaku Alhaji Dr. Rashid Lukwago owe wakaliga amanyiddwa obulungi yayina eddagala lya COVID ebali mubbako waliwo abamubbako bamafia eddagala lya COVID aina ni dagali ya sukari ya kwa sababu mtu wonyo ba mubaka akati sajo ya mtu wonyo singa uba formula ya zi interesa mani zi siwa zi same thing ima hapo kuna chukoro ni dagala sika ya zi interesa kumi haji sika wa zi interesa enda kwa yo simanya akina kundi ya kwa ministry waweleza samba atena afurumie dagala atena ayagala okuili alingu na wemisoka kwa watu gami ya kwa lagumu kakati omusajja omukulu oyo mukyala w'omugole agamba ate omugole aba n'obudde bungi nnyo n'omuntu kuba baba bakamuwasa olunaku lwe yasimbula yali agenda ku ssomero lye ave ku ssomero lye agende ku kkooti taddanga mukulabika yali agenda muki ku kkooti nti nga bw'ava ku ssomero agende ku kkooti kati bwa bwatatulaba wakati kati awo we wali sinkihole okuva ku ssomero mpaka ku kkooti ekigambo sinkihole kitegeeza akateebe ekinnya ekibeera abantu ng'olinyeewo bulimi
wakati kati ya wano za mibana mungimu sinki wawetu sote echimila abantu ndebagenda nitamanya wame mwe pipa yasi ya abantu mwasirilila nitamanya jibaraze alihaji Dr. Saddam Rashid Rukwa tadangamu kulavika mchala we omugoi talimu guanga taliwa uluvanyu maluwa mwani uo kubula simanja amu dusa alimitala wa mayange ya duka twali uzuza nchaaji alikungula ya ntamu euli na mulilo gusoka na ye nomugole na ye takulachi taliwa na ambasato ya liamufu na yogedeko na ye musimu kubana aliko na mulebako na kula kwa lihaji programu zila bia COVID wa mbila kwa formula mchala uwe baino mkwano mungi ili simu ye mba dangerina mkubila koruma mguzo wa yaji ya kulachi ya ngafo ya tusula usitumanjiani na yama zengu mwezi talaka tuwa mita mkote ya kulachi nobody seems to care it looks like in this country wakati wa magando kutafaka baka wabaliwa tuwacha liyo mtuwaso wala kufigu wako wano hey ya mwe wakali katari iyo mbo saka kuma venasa musani iyo musimanya mteso kona nukde banga simulava kamukone ko tegacha aliyo wale mteso kona wangu wase wala kuzani kukone jenu abantu ya chikule echo tegacha alimu mkwanga ndo zulimba mili nze nawa tuwe kubida na fefe I'm going to go to the next one. Siku saba chila, mwema na sina sende, it's okay. Nyo, wani nabi ya, mtu sokole. Jango nene kumasi, jene ni mungi. Nye, na musa nanga masebo, sari yo. Sela na kubeye, kwanza mwuru jiruno nga alwa geti nga mbule. Omanye che unisa, abanyiba amarwa katiba singa ala hige nizo kutegira. Stufu chole, chole gira. Abanyiba amarwa, bako ata ensaka, ya magwa nebateka moru seke nebanyo era wamu echiko lwekira gantu boteka mu utwa na ofira obutye ya mungu kakati mukimanyi ti abanyiba amalwa abakubi bekibangala bano bangu disitai bore checking ako ebamanya bali rudda ba abategevu no mtegevu bwa mu mugenda kufana po olokubati ensi ya gwa mwensa ebikomera ne bizimbibwa kecha aliyo na abantu batuse no kulundembwa abazitende ko kamata olaba tangata simba wakati ya tutero tambule chiyo na ile mtabu nena mtabu ya kubona na wala watu wakatuke waka na wakisa wende chilangani owae mkaso kwa hiyo tuuse kwa hiyo mduse na hiyo tuuse nchi mduse kare kuja kuna wakani na hiyo chaliwa ngoo yanso kwa hiyo ni nama na hiyo saga la senti nena kwa hiyo kwa hiyo na strong brother hujidwa tu yini na nina si, nero zika hindi kati nero mkumi laka ya simu na sinza zikuwa mkaka sachi bele hii cha kuhiga joli na hiyo ule mekupa anga iye it starts with you kati kwe oliwa waje isa waje mwechivele cha anja u anu chokola kwa kisi chenga matize nati ndi guru gendo si intervenu si ya kusi ya kusatu na ya uwe nina sikuibo omulekera embera beri mtu ukirira embera beri mtu ukiriri mujukiza mtino ayino kumanya abasenze wabanga ye mutaka ayino kumanya be yakola ki be yasenza kakati tubadde tuchali ku bantu bano tuseka kumanya yakola ya seka kubanga satu tusubira ati ajja kwa mukoti atende tudda ko kunonya haji haji ali haji umaru deni haji ebigambo ebibona baisilamu basajja baisilamu ekyo ngo kitadde ebbali ne wabaawo omusajja omupoliisi ng'akolera ku poliisi y'omungobe ebunamwaya poliisi waliwo akatundu bakayita ngobe weyite wankulukuku noyambuka ku sita noyisa ku bitaala ebyo mweyo eria mulimu akapoliisi bakayita ngobe ne mugyamu omupoliisi n'asiba omuntu emiguwa kumpingu nakwate mbwa ya polisi najita so kadem kasete najiwerera nero mu muntu wa maguru gabwa kubamu ngana so kadem
ne wajja omuntu nga mu poliisi ku poliisi y'omungobe wano mu Uganda oyita wangulukupu noyambuka ku sita noyambuka bunamwaya waliwo kitundu kye bayita ngobe poliisi yaawo waliwo omukazi yagula ettaka nja kwongerako lya andu wamala ogula ettaka n'atafuna kyapa n'akola transfer newabaawo ababbi bali mu gavumenti ne bajja ne baladira ettakali ne balisiba ekibaati n'agenda yeekayaneko ne bamutwala ambire poliisi namba n'agenda n'aluka ku poliisi ng'eneemususse enkeera n'addayo n'abavubuka bamuwerekereko alambule omuvubuka ku bamuwerekera poliisi n'emukwata n'emusiba empingu n'etembwa n'emuluma amagulu nga bagiweerera nga bakuba ne mu ngalo n'emuluma amagulu gonna gonna kumpi gajjako bifi ekyo kintu nga kiri mu Uganda omuntu nga takyasobola kuwaba mu poliisi ya mu kitundu n'agenda n'awaaba ku poliisi y'e Kajjansi mugende mumpakanye oba mugende y'e Kajjansi mulaga oba wiiki ewedde tewaaliwo musango gwayingizibwa ng'abapoliisi basatu nga bayambibwako abaamagye babiri nga baali beekwese mu mmotoka nga bambadde ebikoofiira oba abaali beefudde abaamagye tebaagenda okunyagulula ettaka ne bakwata embwa ya poliisi ne bagirumisa omuntu omusango gyeguli e Kajjansi kakati ebyo e Uganda katugibanjulire mu butongole abadde tagitegeera tugibanjulire mu buki butongole omanyi muteesokola atamanyi mu ggwanga lino talina kyamanyi asula bulungi abasirusiru abagwaga mukama katonda saasira ensi Uganda ogiteekeko omukolo gw'otuweereze musa musa akole ebyafaayo anunule abaana ba uganda abalongoose tewakyaliwo nsi mpya atulongooseza ensi yaffe ensuubize eno yeyaffe ensuubize atugye mu miguwa nga bwokiyisa ekigambo kyaluzungu kirungi nnyo bondage atugye mu busibe bwetulimu naye tufa tutera okuseka abantu ne banyiiga naye kambabuli siffe twagera engero nga ebyembi bisekerwa ebyembi bisekerwa kaakati wano muna uganda gwolina okwowa essanyu kuba tewakyaliwo kigaba ssanyu wano mumwina okutuulawo nenyumiza emboozi zammwe emusekaaga lyatuvaamumulimu abatategeera kuweereza kuweereza ebika byabantu baki bangi nnyo naye n'olwekyo kutegeezaako omuntu yenna eyakwata omusajja ayitibwa Rehaji Dr. Saddam Rashid Lukwago omusango banne abamufaako bagugguddewo ku nateete poliisi poliisi nti eyogerwako ebintu bingi kubanga ejjuddemu kawukuumi Museveni yamanyi okuleeta ebigambo ebituufu ng'ebijanjalo bijjula kawukuumi epoliisi eyo naye erimu kawukuumi naye tetugamba waliwo n'omuntu eyavaaya gwe baatulugunya waliwo okundi ote yawebagirira abantu besiti waliwo omuwala alinamubanja ssente nebaagala bamusibirewo sinaati nwala bamukolere biki ebamusanga era gwaliko awo kati bwotunuulira ebikolwa ebikolebwa muli neggwanga kyekiri kyenkugambye nti okaaba amaziga ne gakuggwamu n'osigala n'ogasaza ebibatu nabyo nebikoowa okugasangula n'osigala kutambulanga zombi oli neggwanga obanga otuukirwako ensonga onoonya kyosolovi nga kyoleka n'ekyotakolako ensi n'ogireka eyonooneke naye twezzeemu essuubi tubeere ennaku n'obukkirivu tulowooze nti nno tulibaawo olunaku newankubadde katonda alitulaga musa alituyamba but change begins with all of us obanga osobola okukyusa ensi kitukakatako ffe ngaffe wekitandika nga mukyesokola yeyisa bulungi kanga yeyisa bulungi abaana be beyisa bulungi jajjawo yeyisa bulungi eggwanga lyonna linaabaamu ensa so ze ndowooza sekawuma ndowooza nga ssatu abantu banagende nabweru nawulirako nti nno nabonereruddawo era eyo enyininyiri bw'oyita ku kizimbe kyali kino okkirira oyambukawo waggulu ti omusango ogufunanwa seeka umaru nti yawamba omuntu n'ekigendererwa ekyokumusaddaaka avunaanibwa okuwamba omwana wa myaka 12 n'ekigendererwa ekyokukola kiokumusaddaaka naye ng'omwana ono
Tia mwani demiaka kumi na yete ikate kwa mkona chuko. Awani dowani miaka meka? Kumi. I'm not talking about rape. I'm not talking about defilement. Kuwamba. Kuwamba, abduction. Okuwamba omuntu. Mm. Omwana ono abadde abeere wa Sekauma. Nga mwana wa Muganda wa Sekauma luke nyini umama neta. Wagamba. Wagamba tia muwanga. Omwana ono. Oluvanyuma lwaba buloko kuteka musente ba baby ntu ya umama. Kadira mama omwana tasobola kulabirira mwana ngomusajja bwe yavuwala nakwata omwana muganda wange gwali namuka sente mpeerera kuki okuva myaka esatu omwana abeera wa bumalu emyaka ekumi giyise wakolaki walya sireye kusikola ki wabula nti bamukigulako omusango ogwokumuwanga ebirala nze mbize ebbali kubanga kino tekigenda kukoma wano kijjako mukigenda ne ku muntu omulala nti era amuwambye era omukazi gwe bakubira essimu nga n'okujja tiwumalu wamala okutegeezebwako nti yawamba omwana yennyonyolako n'agamba naye omwana bazadde bimba manyi kambakubira essimu ne sente zaleeta maama w'omwana okujja okuwa obujulizi umalu yasindika ku ssimu ye anesinga meseji mujja kuzijjayo yeyakwata essimu n'asindika sente ezireeta maama w'omwana okujja ku poliisi bwe yatuukayo nga umalu bamugjewo ne bamuwa obusente ne bamufunira ne wasula wemanyi obulungi bamufunira wasula ne bakwata n'omwana ne bamuddiza maama w'omwana abadde tamulabirira taata w'omwana omukazi n'akera ku makya n'agamba nti oyo siti ye taata w'omwana nze mmanyi taata w'omwana omuki omutuufu omusajja eyakwata omwana n'amuwa Umaru amulabirira nga yamanyi ekitaawe maama w'omwana bamuwadde sente yagambye nti ye Umaru tamukola ki tamuma oyo taata w'omwana si ye taata w'omwana taata w'omwana n'agamba nti bwe mba zisinzire taata w'omwana katugende nsasule DNA olw'okutaasa muganda wange ndabiriddwa omwana ne bagaana okukola DNA ne bagigaana baagala kukola DNA ku mwana ono oba ono omusajja agamba nti omwana nze namuwaayo nga njagadde si ye taata w'omwana oba oyo agamba nti ye taata w'omwana si taata w'omwana DNA baakoze ki bagigaana kati nsanyukidde nnyo ekyo omutwala mu kooti kubanga looya ne wankubadde nga looya wa Umaru yakolagana n'asala eddiiro n'agenda eri ne balya ssente looya si ya looya wa Umaru abadde amuwolereza kati ali n'abamuvunaana kakodyo kakubba bintu babigabane era ebigambo bino byenjogera mbitegeeza bisimbako amanyi looya wesimanyi erinnya ly'oggwani yali wa Umaru n'agenda n'akwatagana n'oli batunda ebintu byono banonno nga bebasibe bagenda okuba nga takyalina na looya saawa eno Umaru talina na muntu asobola mukola ki muwolereza era alindirirwa okuba nga ajja asomebwa omusango asindibwe mu kooti enkulu omusango gw'oluwambe gwe kooti eryawo sisobola kukola ki kubozesa kati bamutwale batunde nga ekikulu balegala kutunda kalina eri sente ze banajjayo bagulirire ave ku feesi y'ensi eno pake ensi emu erabirire ddala ekintu kiri kimu basooka mutuuza mmotoka ye hali yaerinda bamutuuza n'eyokubiri emisango gujali jakukwata repu omusajja ng'anoonya okugiwona kaakati guno gwakuwamba era yali mukomera era yali mukomera lwebaasa okumutwala babimutunza yagenda okudda byonna nga babimutunza byonna naye omanye ekyalwa ku bapoliisi ababimutunza babagoba mu foosi abaakola ebintu by'okuwaayiriza ebijulizi tegwaliyo omwana yakeberebwa abasawo ne bakakasa nti n'omwana yali akyali mbeerera gwe bagamba gwe yakwata ebintu bino abantu abamu babigyemu firingi kuba nze nzeobukuba ntuze sigenda nkowa Umaru kunnombera dduwazi bali seetaga dduwazi Umaru mulabibanga socialite ze siri socialite ze simu muwulira buwulizi ngaera omuntu naye no kikakata ku buli muntu kubeba n'awanda ekyomulala nze mani ekyagwa ku mukwano wange abamuwana nkyakijjukira bulungi nnyo so nze sikyateeka katemba bantu abo bakulembeza nedda buli muntu mutwala nga kyenkanyikasa kijjamu okuwamba omusajja ne musango ogwasembayo ogwagobere abagoberera obulungi baatuuka ne bamusiba ne bamutuuza ebintu poliisi nemala okumubba be batazza bintu n'abapoliisi ne babagoba ne bateekawo abapya bamala okuteekawo abapya omwana lipooti nefuluma nti omwana yali simuwambye omwana yali akyali nambeere gwe boogerako kakati saawa eno omusango ogwo oguweddere ogwali mukwata kati gwakuwamba mwana abduction nti yamuwamba n'ekigendererwa oba kyakumusaddaaka oba kyakumutunda oba kyakukola ki omwana amaze wa Umaru emyaka egisukka mu 8 agenda mu myaka 10 muono yaweerera omwana kakati nze nabaagadde nnyo
mugende mumutwale mu koti koti eprovinga amazima omusajja mumaleko emirembe amala aveeyo oluvannyuma asange ngaolusi yekyayi oba olusi nga mwagala mutira mumakomera ngeri bulijjo ebyo webikolebwa omuntu aveeyo ng'afudde ebyobugagga byo bitwalibwe kubanga n'omukazi owaba yadduseewo n'amasimu mwagajjako kumala mwezi tewali amunoonya tewali akolaki kati bamusimbe mu koti bamusomere agende amaleyo emyezi esatu nga bwembimanyi bimanyi bulungi nnyo era omuntu wali gwemanyi yalina omuntu gwe yasibanga yasikira ettaka lya kitaawo naayisibanga yeefudde nti mukozi wa gavumenti bw'akola muyiso n'agenda n'asasula ettaka lyennyini nnyini ery'omuntu lyeyali agenda okubba lyeyatunda ne bagabana n'omulamuzi omulamuzi asibye omuntu okuva mu January mpaka kati tawuza okuva mu January bwe bamukwata bamukwatalakuza omwezi nga January 5 ng'omwana yalambirwa ne mu kiraamo mwali okubanga n'ettaka bennyini nnyini abamubbako ssente ng'okulinunula bamala ne bajja ne beefuula ku ttaka lyali yiikaazi 11 ne bagabirako abalala ne batwalako yiikaazi 2 ne bagatunda miliyoni 25 ne bagula omulamuzi omulamuzi n'addira ono omwana abadde alwanirira ettaka n'amusiba mu kkomera okuva olwo omusango tebaguwuliriza tebaleeta bujulizi ne bamuleeta mu kkooti bw'ajja nga bamwongerayo bali abantu basatu state magistrate n'omubbi eyeeyita owaayiso mbamanyi bulungi nnyo agamba nguno muyisa alinayo boyfriend eyasimba oyo gwemmanyi kakati ebintu bino njagala obategeeza gyeggwanga nekikola ki gyetulimu mbasiibula mbalambira tubyogera naye nga bannayuganda bagamba ekitanatuukawo osizayo bwenagamba naye ekimaana ekituuka mu famire ya kanga kakuta ogamba muna ebituufu kuba musajja wange ono waliwo nuyambulako okusibunagamba abasajja bannoonya enjalobagwebajangukewaka naye nga konekyoniza amasimu zino baabaziraba nene mugawa wayakatusabe tuvunuke ebino bilalina ebizibu ensonga lakyo tulaba tusobola tulwana tukola shongaki mazima ddala tuli babiri ensonga ezo mbabuulira bannayuganda nga mbalaamira nti buli babalibwako mu biseera byammwe nti mwaleka eggwanga lyammwe nelikulukuta nga ligenda nemukoka mwagenda okutuuka oddijjayo nga terikyagogolwa ng'ababbi baalibba nogyeko ekyokuba nti nettaka weeriri naye ngaebikoleddwa ku generation bisobodde okutta generation z'abantu ebintu bino ebikolebwa biwabya kubanga mukomubbi bwabba n'atagambwako atendeka n'abaana obubbi obubbi ne buyingira ekika mu musaayi nga buli kaseera omuntu lwanigiriza abantu ye n'asiba nga yitayogerwako kitegeeza tasoose oyo ajja kukwata n'omulaga eyegombedde omukazi amusibe amakomera bwe gatula abantu abatalina misango gatuuka ne gabooga ate abalina emisango bali ku sitriiti nga batalina misango bali maki mu makomera buli omu beeramu n'ensa era nebazannyo mwena abatuwagidde n'okutuwa olukusa kubanga ebirowoozo byaffe bemubigattako nga muyita mu comments nebazannyo bannaffe abasobola okutuwagira nga mutuwaayo kasente akatubeezaawo mwebale nnyo mwebalire ddala buli babalibwako nti nno katonda yatusaasira ne mutuwuliriza ne musobola okubanga musinziira muno okukola decisions ezitwala eggwanga mu maaso ntumirako ku bawagizi ba online media uganda mwebale nnyo okuwagira ne mulondawo eno ebiseera ebisinga n'emiramwa gye mulambika obulungi okubanga tugitwala mu maaso abantu bagamba ebyonekalangaga sabeno tuzikola senti tuba tusaaga naye waliwo omuntu akugamba okoze kyano tweteleko nga nebiri ku kyano eri endala tweteleko wali abasekaseka serious matters ezitutwala eggwanga lyattu maaso ensi eno gyolaba erimu abantu obuwumbi obusukka 8 uganda baabaze abantu nga basukka miliyoni 45 Mutesa Okello asobola okubaako ne views 10,000 nga gyegyo gyakoze egy'abantu egiraba bino byayagala it is your choice genda ne kubiri obirabe nga nabino okolaki obiraba tetusobola kukola byonna kamukamu guba muganda bwe tunasonda ebintu ebimu ebirungi ekirala buli omu aba ne calling ye mu buweereza emikutu gino twagikola oluvannyuma lw'okulemererwa okufuna abamawulire n'emikutu egitegeerekeka kubanga egisinga tivi zawano leediyo bannyinizo baziteekako birango okufuna sente tebakkiriza kuyisaako birowoozo bikolokota babawaaki sente ate ng'abo abagulirira ensonga zireme kuyitawo ebiseera ebisinga bye balina sente n'olwekyo fe abaavu twasalawo mwe banaku bannaffe abafu baziike bafu bannaabwe tubakolera emikutu omuntu kwasobola okuyitira n'akibala nti nsobola okunoonyako school fees olw'okubazannemu okufuna ewalala nsobola okunoonyako
basale olokuweza akabaka baziga biramba ibaga na sita usibaziga biramba mwana mwana akabaka za soya unonyeza ko mulimo basomera ko pesa wa meshe bamuna samu nawo ebirungi bibba byoja tunabala ba mchitundu ekirala eze sala oguka kapita leba za nyo abatu wagide okay wate wabade ngana ekagata ayimana Peter Junior okwati natukutusa keno problem manyibanga omukulembeze owenja bwagala kuchala kuba kunaba jola kusikuli nyako namu abanyo obulango nobo ila akala mtwalo 10 tujazigala ne Uganda wa ngono kwa tetaga data kutubele no gamba njo watu seraa so ko mkubile ko lokoma manye ndwendo nayo jakubele mwe na business yango ko gamba tuseraa tuseraa saka ate mutugireke ate kuno mwezi no mwezi mwe nazali wasija basalela na kwa nawe na kamtu ale tabu ya kaisa so onja wale watu binako mulonga ale mwa hostel ye ye yafu okulala nga nama nkunonyeko mpuli kango mawa mazima so mwere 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 ate mwere mwere